gino emirimeena gyegisinga okuba egyebbeeyi mu Ramadhani ng'oggyeko eza faraba. Omulimu ogusookera ddala ogw'ebbeeyi mwezi gwa Ramadhani ifaamu, kuliisa. Okuliisa ku bana kwabo mu mizikiti, bumeroni, meroni, bunaanaasi, bukapiraawo. Mulimu ogw'okubiri kusoma Qur'an al-Karim. Qur'an ogiwa obudde buli kaseera mu Ramadhani, w'otudde buli w'ofunamu ka free time oba mu traffic jam tambula nayo. Omulimu ogw'okusatu luzumu lmasajid, okwebeerabiraku ennyo mu mizikiti omwo, ate ffe twebaka bwebasi. Baada dhuhuri osanga abantu bagangayiridde bonna nga Ramadhani saumu, mwana nga kyetukola. Tuli fenna okusoma, okuliisa, okusoma Qur'an al-Karim, okujjumbira emizikiti ne salaatu taraweehu. Egyo emirimu ena mu mirimu egya sunna mu Ramadhan gyegisinga okuba egyebbeeyi mu Ramadhani yonna. Naye jjukira egimu tetugisobola kati nga Qur'an tekeddwa okuba nga wamansira ebitabo bwino. Kati bwe mba manyi nti Qur'an sijja kugisobola, kanfunga ne gino emirala. Talawiya nayo yakusoma Luwalabu. Bwe mba nawe kawaletikanga okuliisayo abantu, ate oba oliisa funa wali obubi. Abasenzi neewunya abasinga okuliisa ate beesiba mu kibuga. Mu kibuga abantu abasinga bali bulungiko jamaa. Abantu b'omu kibuga bayumba n'okuyumba mbu atuwadde ekitalo, abo bagagga. Mu kibuga ku muzikiti bagende bagiti abo bafumba kitalo, nze ngenze kugwa egindi. Beeroboza mweroboza emizikiti. Bannaffe bali mu byalo tebalina kaakulya. Omuntu anaaliisa kisaana n'onoonya eriya ewali obubiko okusinga ewalala. Ewali obubiko okusinga ewalala w'oteeka. Kubanga ewali obubi era n'empeera ziba nnyingiko okusinga bano abeeroboza. Bugi temuli sukaali ng'omanya bali bulungi. Bayomba mu sukaali mwabbye mubbe, mu bugi temuli. Awo manya nkya sidda okufumbawo obuwugi baveeko. Bantu okufuna obufunyi otuugi tebalwanya nga lyayinza okufa ku bya sukaali. Okuliisa, okusoma Qur'an, okubeera mu mizikiti n'okuyimizaawo salaatu taraweehu gy'emirimu egisinga okubeera egy'ebbeeyi mu Ramadhani yonna mu mirimu egya sunna. Kati gwe omanya w'ogenda okulwanira. Bw'oba ojjumbidde gyonna ena alhamdulillah. Ogamba nti jjafunganako ebiri nfaafaagane n'egyo, ndi mugamba Allah wange nasobolako egyo. Niye abamu gyonna ena gituyitako n'otajjumbirayo wadde n'omu ena gyonna tugifiirwa.